Uno Jajja wachagulanyi center mulo but Bobi Wine president we gwanga era Jajja wa national platform Jajja wa people power avuddeyo natabukira abasirikale natabukira general Kaguta Museveni Tibuhaburwa nambuza anti Tibuhaburwa otwagazaki okusiba offices z'ekibiina kyaffe okuywa na abasirikale abawanvu n'abampi abatevu nyanga munyera nga situna bayitako tetwali n'omugo tawadde invitation nze bampadde invitation yange yino siraba konti na waliwo n'abasirikale abaweereddwa invitation kati muno nyeki wano okujja okutataaganya offices zaffe n'okusasamaza eggwanga Tibuhaburwa nti amulangidde yamuwavuwaza yali mugaggafuge ng'asobola eyo mushabo mu gwanga la Thailand wamu ne mu gwanga la Dubai ko ne Kenya nti wabula Tibuhaburwa yamuketa yamuteka abakesi olokuba ine nsimbi mpitirivu ne bamubba ebintu bye byonna byali amaze okusulira omusolo container zonna ne bazibba ne bazibuzaawo nti okuva olwo Jajja wakyagula nyono ali maziga ali mu kubona abona alomba bulombi ekyokulya era kye kyamuviirako okuwagira okwenyuwa na gamba nti kalumbe n'abaana abato tikubanga wali mirembe gye mu myaka gye yali awagira Democratic Party era ye yavaako ensonga lwaki babba ebyobugagga bye mbwajja kugaggawaza opposition esobola okujja mu seven mu nsawo mu ntebe n'olwekyo ne bamubaka ebyobugagga bye ansaba okkirize atufune Jajja ono abyogera ebigambo naye abadde aza ku kitebe kya National Platform okubeerawo ng'omujulizi ng'ekitebe kino kiggulwawo agamba nanti president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ye yamuyita okwegatta ku kibiina kino basobola okutambuza emirimu Abanga sibutemu okole kibina sibutemu owulit nekati musebe
Abantu abali ku government
gadara kwisi wakachisi yari yomu hiti ya mulukunga anu mawele kete upote tu mulukunga anu singwa mnele muhindi ya mtuwali tukendo ukuhita erane muu hotel mwabati teka uchifuna mwabati teka muu hotel yeyo mwabati teka muu hotel yeyo a banansi baga machifu matikyo kuhita kakwe kalakasa ira tetwaru itamba visa bali bali mzee tu yanziza sebo ibogwe icho interviewing na jeni songa kwaki bagadde kitebe ngodi agena kukura uwa we that's what I'm surprised ya mau okay kan tu yanziza sebo do chita tu yanziza zimpagala mwana mwana amune jaja na rusiba so tubadde tubuliza ko ku bakulu bajjajja baffe abaludde ebyobufuzi ebyogera eri eggwanga era bingi ebyokugamba eggwanga about Gen 7 about NUP about the current politics so tubadde tugezaako okuinterviewing abantu bano okumanya ensonga lwaki bazze impesi zaabwe and everything era mbiwulidde ne mbasaba mulaikinge musharinga abaliko muli ku ttiimu onalebo zake ttiimu egezaako okubaweereza byonna ebigenda mu maaso ku kitebe kyaffe ekipya ekyemakerere kavule ekibadde kirina okugula olunaku olwaleero naye abajje ne polisi ne biremesa nga biyitamu RDC Osikangaloza nti yenu ko walu amanya go nto vera wato kuko la sino kwa ngira go eje dokta saba jo omonge heto yesa kwa sima ni kwa sembe sei kwa saba jo dokta kusoma ninga bandi wewe bitabo kukulisa kwa nje na kukulisa somera mengo do makerele ukipota info ukipota info ukipota ibase inakulia master ukipota ibase inakulia kiki kwenye ilijadiriti kwenye banga kwa mfuno chukwa langa kukuno kiti ya kula zali bomu mbe jaga sakiti mwenye wa mpezo inakulia mbasa kwa mbasa kwa mbasa kwa mbasa Musebe nyantegeera kubanga ebiwandiiko omuwenda byonna bitwagenda naye ebyo State House nga wini bya nyima yaabyo nze kkooti nze naliko nanti baagalalaga gye bavudde tugenze kamoca Ezigi weyaze wano yagebwe tugende kamoja. Yira jebali. Yo wakwe kama chenye kunya. Yira jebali. Ugena linya boda. Ono jeno nusfa nakato general. Na timu za keyi yate. Si kuberayo bajimanye no bale message ya chivola beri bagambye mu ya basinga basigale no bavuze buze bantu baroze tino teri kiriye ninga je bali eri bona baswabula bagenze ye ne kanso segono rumaze kuogera nagama mudusange kamoche naye police jeri ensonga oziwulidde bulungi azeze za jajja nupu eza jajja wa president Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine
omukyala ebigambo abyogedde n'omwami naye abyogedde mubiwulidde bulungi. Eggwanga lyaffe Uganda liri mu kasityabaga, liri mu lusuubo, n'olwo tulina okusituka ffenna wamu bannayuganda tutaase eggwanga lyaffe, tutaase ensi yaffe. Naye abasajja bagitwala bagimalawo. Obuvunaanyizibwa buli mu ngalo zaffe okwetereza Uganda yaffe, okwetereza ensi eno. Kubanga bo abajirimu abali mu kulyamu obulya tebibakwatako, bo bali nti balidde bakkuse ebirala tebali bibakwatirako. Awo bo baba bateredde ate bajja balina kati kati bavumbitse egaati baduza amatama ebirala byammwe. N'olwekyo obuvunaanyizibwa kati buli eriffe okutereeza ensi eno ku lw'abaana baffe si bokka wabula o Uganda yonna, abaana ba Uganda abato basobole okugyeyagaliramu. Kale byebyo kubadde okugalawo okuggulawo uniform ya face za national platform. Tibuhaburwa aziremesezza naye olunaku lwa nkya president alangiridde ekijja kijja ekiba kibe zirina okuggulwawo. Mbaagala nnyo mwenna, mukama tunasaba bankuumire olunaku lw'enkya byonera nja kubambibawa na byonna ebigenda okubaawo mu ggwanga olwaleero obudde nga bukyali nja kubeera mbibawa. Mutambule n'okumanya ffe wetuli okuba nti tubatambuza n'okumanya. Omukama Katonda abeere nammwe, bataayo mweraba.